era byona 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 nakalulu kale musemateeka tetulina kintu kitatagenda kuwanga tetuchikola kubanga fe twaje okulabanga we don't want to leave any stone unturned twagala buli kimwe kinokolebwa tuchikole era abantu abakakasadda bano ba distractors bagezako kutya abantu kumulamwa ti NUP bwejje bintu bigenda kuchuka abantu baba tise chuka chuka ninga te chuka chuka it's part of life because if you fear change change it's awful change bubango te chuka chuka yenyine nyine jja kukuchusa kati fe tebaina kutya ababatya bamanye nti batira bwerere fe tuze kutereza si kuonona bana abajja nga batusubiza okutereza ate ne bonona bononyi abantu emirimu gyabo ne gyononeka ebyobulimi ne byononeka ebyenfuna byayononeka fe twagala tetubitereze mwe abati enkyukakyuka eno enkyukakyuka egenda kutereza bintu ate tukimanyi nti n'enkyukakyuka eno si just kalulu kokakoka wabula n'abantu okwebeerera mu okulaba nga baenforcinga akalulu akali democratic nga baenforcinga akalulu akamazima n'obwenkanya fe kyetwagala si just kano akame Museveni akokukwatamu akokubba akali mu violence akali mu kutiisatiisa akali mu okugulirira ako si ketwagala twasimbula Kampala nga tugenda bundi bujjo kwogera n'abantu baffe naye twasanga ekkubo liggale newankubadde twali twabukinga ekisaawe kya Boma Grounds newankubadde twali twabukinga radio station kwe twali twagala okwogerera n'abantu b'e Bundi Bujjo poliisi n'amagye baggala ekkubo ne batulemesa okuyingira e Bundi Bujjo twalina ofiisi yaffe nga tonayingira kibuga ky'e Bundi Bujjo eyoka gye twasobola okugulawo naye tuli basanyufu era tusimanya abantu b'e Bundi Bujjo kubanga mwatambula olugendo olunene ne mujja okutwaniriza ku ofiisi era abo abatono newankubadde baali bangi nnyo naye mu maaso kaffe baali batono kuba tumanya abasinga obungi ate baali batulinze okwogera nabo ku kisaawe ky'ebboma twasobola okwogera nabo ku ofiisi ya Fera Office ne tugigulawo ne tusuubiza abantu b'e Bundi Bujjo era tuddamu basuubiza nti tujja kujja e Bundi Bujjo lazima twogere nammwe kifo kye twagala ekifo ekinene buli omu waakolera enkuŋŋaana ekya Boma Grounds twavaayo ne tujja wano ne tudda Ishaka Bushenyi era tuwebaza abantu baayo okutwaniriza n'amaanyi wano tebaatugaana kisaawe kye twali tubuukinze era twabeebaza abapoliisi newankubadde atera abaasiuka empisa ne batulemesa okugenda ku radio station kino baadde bagufudde muze okutulemesa okugenda ku radio stations bwe twabadde wano embalala twali tulina okwogera ku radio west baasooka gamba abalalamwe mujje naye kyagulanyi takkirizibwa kujja naye ate Deputy President ne Secretary General baatuukayo nabo ne babalemesa okwogera eri abantu ekikiraga nti meseji yaffe bagitya ennyo naye meseji yaffe si mbi ya nkyukakyuka enkyukakyuka ya Uganda empya egenda okuyamba buli omu fena tweyagale ate nga fena twenkanankana mu Uganda obubaka bwaffe bwakusiima twagala okusiima ennyo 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 abantu abatuwagidde abavuddeyo okuyimirira naffe era tubasuubiza nti tetugenda kuva ku mulamwa olunaku lwaleero tugenda Isingiro tubadde tulina okuba ne rally enene mu kisaawe Isingiro naye batukubidde lunaku lwajjo ne batutegeeza nti babatiisatiisizza era abadukanye ekisaawe ekyo ne batugamba nti tebasobola kuteeka mukolo mulala gwa byabufuzi kutali gwa NRM kisaawe ekyo ne bamaliriza nga batugambye tibagenda tukkiriza mu kisaawe ekyo newankubadde twali tukisasudde ekituleese n'ekintu kimu kyokka kyakugenda Isingiro kwogera n'abantu baffe ku radio Isingiro era gye tugenda nga tuvudde wano naye olwaleero tugenda ku radio tusuubira nti radio bwe banaabanga nayo tebatugobyeyo tusuubira nti radio etuuka warawarako naye tujja kutegeka olunaku olulala tugendeyoeyo myanya tutuikeyo Nyabyondo mundi nze tutuukeyo Kabuyanda abantu tubasange erikye people power.